mwenna mulinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo era twebaza Katonda atuwadde olunaku luno okukuŋŋaana kubeerawo tubeere nga twongera okuwulira ekigambo kya Katonda. Bayibuli etulaga nti ekigambo kya Katonda mwe muli byonna, mulimu obulamu, okubeerwa kwaffe, ate ekigambo kya Katonda kye kitulagirira guide lines zonna ze twetaaga olw'obulamu obutaggwaawo ziri munda mu kigambo kya Katonda. So mukoze bulungi bwe muzze tubeere nga tuwulira, era twagala okwaniriza bannaffe mwenna abali eyo ku mikutu egy'enjawulo, abatulabira ku Facebook, YouTube n'abalala mwenna. Nammwe mwebale nnyo, mwebalire ddala bali mu Uganda n'abali awalala yonna. Waliwo be mbadde nfuna okuva e Saudi Arabia nga mutuwuliriza bulungi, mbatumidde abali e Saudi Arabia, ate okusingira ddala be ntumidde mwetegedde. Mwebale nnyo, mwebalire ddala bannaffe ab'embalala, mwebale nnyo omutuwa obubaka ne mugamba nti mutuwulira, n'abalala wangi nnyo mwebale nnyo. Yonasaani Kizito Mbogo ku mannya gange, gakola ennyukuta 3YKM. Amin. Ebbanga lino lyonna tuli ku nsonga ey'okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Katonda atuwadde ekisa kingi nnyo nti bukyatutandika kwogera ku kuzuukira tuyize ebintu bingi ddala. Kaakati nga tugenda tuwulira okuzitowa okuli mu kuzuukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo n'amaanyi gaako n'omugaso gye tuli ffe abatabadde naffe ebbanga eryo lyonna, twagamba nti omuntu yali yabula okuviira ddala ku Adamu. Adamu bwe yayonoona omuntu yabula. Kati Katonda olw'okwagala omuntu, omuntu n'amuwaayo chance endala. Chance eno n'agiyisa mu musajja bamuyita Yesu Kristo. Kaakati Yesu Kristo n'azaalibwa ng'azaalibwa awatali musajja. Kubanga twalaba era ne tugamba okusinza ku byandiikibwa ebitukuvu, singa yazaalibwa musajja teyalibadde mulokozi waffe, naye yalibadde ng'omu ku ffe, yalibadde alina ekibi nga bwe tukirina. Kuba buli muntu yenna azaalibwa omusajja alina ekibi okuviira ddala ku Adamu okutuusa ku muntu alisembayo okuzaalibwa mu nsi. Kaakati Yesu bw'ajja n'ajja nga tazaalibwa musajja, ne kiba kirungi nnyo ne tufuna omuntu atatufaanana mu layini eyo ey'ekibi. Newankubadde yalina amaaso nga bwe tugalina, amagulu nga bwe tugalina, n'emikono naye ye teyalina kibi, ng'ate ffe twazaalibwa tukirina. Kati oyo gwe twali twetaaga olw'okutulokola, naye omulimu tegwali mwangu nnyo bwe gutyo nti azaalibwa buzaalibwa ffe ne tuba nga tuwonye. Nedda, yalina okugattamu bino: yalina okuzaalibwa awatali musajja nga talina kibi, yalina okufa nga battamutte ate nga agenda ku kibonerezo ekyali kisingayo mu nnaku ezo, that is okukomererwa ku musaalaba. Kati yalina okufa naye ate era yalina okuzuukira. Kati bw'azaalibwa awatali musajja tekitumala wadde tutandise ku lugendo, bw'afa ku musaalaba nga talina kibi kyonna tekitumala wadde tweyongeddeyo okutusenvudde. Kaakati bw'afa n'atazuukira poteya. Kaakati naye Katonda yeebazibwe nti bwe yafa yazuukira, olugendo ne lweyongerayo. Bwazuukira ne kitakoma kuzuukira, olunaku lwennyini kwe yazuukirira ku makyago n'alinnya mu ggulu, akola ki olwo? Atwalayo omusaayi ogw'essaddaaka gye yakolera ku musaalaba. Katonda yeebazibwe nti bw'agenda omusaayi gwe gwakkirizibwa, ssaddaaka gye yawaayo n'ekkirizibwa, kaakati n'abanga omulimu ogwamuleeta agukoze. N'akomawo ku nsi just kutegeeza butegeeza nti abange missioni ewedde, omulimu ogwange ngumaliriza. Kati mmwe musigadde okuzannya paati yammwe, abanaayagala musobole okutuuka mu bulamu obutakola butya, obutaggwaawo. Mukama yeebazibwe. Kaakati bw'amala okuzuukira n'alinnya mu ggulu n'awaayo kye bayita omusaayi, missioni n'agimaliriza ey'obwakabona olw'eggulu lw'olunaku olwo, akomawo ku nsi. Kati bw'akomawo ku nsi afaanana ng'omuddusi bano abadduka lili ng'awadde munnaakati. Ono bw'amala okuwa munnaakati ye alira kisinga. Kati ono gwe bakawadde n'akola atya? So bizinensi yaffe mbulokozi etandikira awo.
Amina. Fabio Kurokoka coffee. But you better ask you over a moment at Guau. How will you call it here? At Twala Bawiata and Kira, Akatia Katukua Satumulia. Binombi Dingana, Kubanga to Snava to Ega Taco Woody Joe, but a Gere Wunjan song and Atena could be Kizambas Kozebubi. Point number one, Yesunga Mazo Kuzu Kira. Bwabana Kugasa, or you know Mulia. Twala Baba said Yavavi Ave Mao, a valuable good of Yaka to the Vedi de Mao. Bwabam Ravadam Tegera, Bamulia. Kakati Yoruba Mulia, step two, or you know Kutora. Omwoyo omutukuvu twakiraba ngabe mawo bamulya mangu nnyo n'alabikira bali e Galilaya bwamala okwogera nabo nabasize omukka n'abagamba mutoole omwoyo so oda eri bweti bwamala ebibye byonna byonna n'azuukira mission n'agimala eyiye fe tutandika tutandika namulya Katoko makumulia, omaru mulia, otekwa, okutola, omoyo. Na baga nti omoyo aliyomu na yako na mungeri meka. Katinjala andu senemu, ye moya vera munda, mugwe. Na bichiri ya kuyamba. Kati oyomufuna, otola, omoyo. Era na baga mati omufuna kuna kukiriza Yesu kubera omuchi. Na vera rudawa. Katinoli hindi lida, unuwana jira, chiva ito okujula. Oho kubatizibwa mu mwoyo tujja kitunuulira nakyo tujja kyagala nnyo naye ekyo bw'oba tonnakifuna tofaayo era olina obulamu obutaggwawo so long as wa tola omwoyo ng'omwoyo ali mu ggwe era ng'okola byakola atya byakugamba obulamu obutaggwawo bukola otya oyinza okuba nga tolina mwoyo ku ggwe ekyo si nsonga naye bw'abeera mu ggwe oyo yakuyamba ggwe ng'omuntu omu okutuuka mu bulamu obutakola butya kati ne tulaba ng'omwoyo ono bw'abeera mu ffe atuyamba okubala ebiki era twaga nti omwoyo omutukuvu si yabala ebibala eyo nsobi nnene ababuulizi bangi bajogera ebitabo bingi biwandiikiddwa ku bibala eby'omwoyo omutukuvu nedda ebibala bya mwoyo mwoyo ki mwoyo gwo omwoyo omutukuvu akuyamba buyambi okukulungamya kuyigiriza kusomesa n'ebirala gwe n'obanga gw'okola otya gw'obala kiringa musomesa mu kiraasi ayamba ku musomesa omusomesa omwana ne yeetuulira ebibuuzo bye obubonero ne buba bubwe eyatudde ebiki kati n'omwoyo omutukuvu akuyamba nawe ekyokulabirako ekyebigimusa ebigimusa si bye ebibala ebibala mugamba miina neeyongerayo omuti oba ekitooko oba ekintu kyonna kiteekeddwa okubala ebibala kati gw'okukiyamba okiwe ebigimusa oba okiyambako kwongera naye nga gw'omulimu gwakyo oba okiwadde oba tokiwadde kirina okufulumya ekiki ekibala kakati n'omwoyo omutukuvu akuyamba gw'obala ebiki kakati ne tulaba okuzuukira bwe kuba kunaakuyamba olina okulya Yesu gwe mugaati ogw'obulamu olina okutoola omwoyo kati omwoyo n'atandika okukuyamba gw'obala ebiki era bw'ogamba n'osanyuka ennyo yazuukira azuukidde nga bwe yagamba nga tolina bibala ebyo by'oyogera tebigenda kukutaasa bw'aba yazuukira tulage ebibala kubanga ekyamuleeta gw'obala ebiki era twakitunuulira mu Luka essuula ya 13 olw'omukaaga okutuuka ku omwenda ng'atulaga nti omulimi ye Katonda yali agenda kutema omuti olw'okunoonyaako ebibala okumala generations meka nga tabiramu n'agamba nannyini muti ye Katonda Kitaffe n'agamba omulimi mu sitoole ye ya Luka 13 omulimi ye Yesu n'agamba guteme lwaki gutumalira obudde omulimi n'agamba nti excuse me mpaayo omwaka gutya era gwe mulembe guno gwe tulimu ogwa Mukama waffe Yesu ababadde bawulira ekigambo ekyo nga temukimanyi ekigamba nti tuli mu 2022 omwaka gwa Mukama waffe 2022 ate wano n'akisinjula izinga omwaka gwa Mukama waffe kitegeeza nti mu mwaka Yesu gwe yasaba kubanga mu Luka 13 aga nti mpaayo omwaka
Omwaka ogwo twakaguta ambulako gino emyaka gye tumala 12 mwejo mwa 12 tukyali mu kintu kimu kyokka ekyo mwaka mukama waffe gwe yasaba ng'akola ki atemera temera omuti ye gwe akuteekako obusa ekigendererwa obale biki omwaka gwe guwanvuye ennyo gugenze mu 2020 mukyogera mutya 2020 naye nga gukyali gumu gwa mukama waffe ng'akyayagala biki bibala. Amina. So Yesu kati eriwe enkulu okuzuukira kwa mukama waffe ffe kuteekwa tutwala mu kubala ebiki bw'aba yazuukira netabala bibala okuzuukira kwe kuba ffe tekutugasizza. Otegedde bulungi nnyo okuzuukira kwe nze kungasa nga mbaza ebiki bwe sibala bibala sijaguliza mu kuzuukira kwe kuba sirinaamu mugabo. Nze okuba n'omugabo mu kuzuukira kwe n'okuzuukira kwe okunkolamu omulimu okunsanyusa okunnyamba kubanga mbaza ebiki bwe sibala bibala n'ennyama togula n'omuceere togula n'engoye togula mbu yazuukidde tebirina kye bigasa. Omanyi obuzuuko tulina kwe kwogera obwogeza ekintu kati bw'oyogera ekintu omuntu naye omuntu bw'ategeera n'aga nti nange enganyulwamu bwe nti kati omuntu ateekayo ki amina. Era omuntu bw'amanya ekintu kyafuna mu kintu ekyo akikola nga tebamutaddeeko muggo. Omuntu bw'atamanya kyafunamu kati abantu baffe tebannamanya lwaki balina okuteeka masikisi ku kamwa. Muzeeyi yansanyusiza yanga nti owaabe tetugenda beega yirya butafa n'agamba kirabika mulinda mumale okulabayo abafu ako nno muzeeyi kityo yakayimba mu luyimba lwe olinda okulabako oyinza okuba nga gw'ogenda okusookerwako abalala balabireku ebyo balimba temali yafudde ne mu Uganda temali yafudde kati gw'olifa kakati ate bw'ofa gwe ate teweeraba bana abalala bagandi bana ekintu gyekiri amina. Nagwe baduuka leesi ng'oterese ennyini omuntu bw'amanya kyafuna mu kintu mamuleba okujja wano temumanyi nga gavumenti yabagala nokuŋŋaana naye olwokuba mumanyi kyemufuna era muguma ne mukola mutya abantu abalala bagenze nebaviireyo nebaviireyo bagenze okulaba ne Samusoni naga nti sibunaye leero atumbudde okutookera abalala bonna mukama yeebazibwe. So twagala okumanya ebibala bino bye twogerako bye tuteekwa okubala oluvannyuma lw'okuzuukira kwa mukama waffe Yesu Kristo naffe n'atuzuukiza kuba twali muti ogutabala kwa yayawa n'eruyimba kakati ebibala bino bigasa bitya ye Katonda bimugasa bitya kubanga bwemala okumanya Katonda wo nti bimugasa nga bimugasa mu ngeri eno n'eno ekyo kiyinza okusikiriza okukola ki okubibala. Waliwo ensi eyansanyudde ensi ki Pakistan nje erabiddemu katono naye batandise okugula enzige ensi yaabwe yaguddemu enzige nyingi nnyo kaakati ne bazuula ng'engeri emu ey'okulwanyisa enzige zimalawo kuzigula mwe mukimanyi nti enzige bazirya eriyo batamanyi era bw'ogwanga ku nzige erya erimu ekigimusa ekirungo kingi ekiyamba omubiri bw'oba weerabidde Yokaana Omubatiza ze yalyanga anti temusomaganye yalyanga nzige na mubisi gwaki tebatubuulirayo kirala mbw'oba yalyanga muwogo omusiika oba yalyanga ensiju batugamba yalyanga nzige na mubisi gwaki n'abeerawo nga alina amaanyi mayitirivu ayimirira mu mazzi n'ayogera ekigambo obudde ne buziba ne bukya n'abatiza babatiza bakootera bajeyo nga amaanyi alina nzige
mukama wafu yebati kakati government yagambye bweti buli kilo ya nzige bajigula lupi mekanzera bibi na ya abantu nabalabye ku telefayina nga bakunganya enzige ebikutiya n'ebiki abasajja abakulu abakazi nga kati enzige bagenda zimalirawo ddala ate bano nga babalese bakoze batya omuntu bw'amanya ekintu kyafuna mu kintu ateekamu amaki era bintu byonna by'otomanya nga kyofunamu kyovulaba nti olegeza mu byo abantu abatamanyi ki kye bafuna mu Bible study tebajja tuli balabayo bo bakusande balija studyinge nti twazi nange ensaba kati eriyo abasukka baga nzinfiirwa Bible study ne bwe kiba ki eriyo abaagiro zaako ne bajagala bwe balaba nga faida eweddewo tebakyejjira Mukama yeebazibwe amiina so twagala okumanya ebibala nfuna muki katandike ne Katonda katuwandiika ekigambo ekinene mu notes zo nti bigasa bitya Katonda twagala okutunuulira Katonda tulabe ebibala bino ye Katonda bimugasa bitya naye nga sinnagendeyo kansooke mbaddiremu nsome ebimu ku bibala eby'omwoyo Tuli mbagalati ya sura ya kutano. Njagala okuddamu okusoma nti ebibala bitegeerwe ebimu ku byo wano Bayibuli byeyogerako. Ntandikidde waggulu ku lunyiriri olw'ekkumi n'omukaaga. Agamba nti naye njogera abooluganda abali tuli mbagalati ya sura ya kutano olunyiriri lwa kkumi na mukaaga. Agamba nti naye njogera nti mutambulirenga mu mwoyo. Kale temutuukirize nga kwegomba kwa mbiri. Kubanga omubiri gwegomba nga guwakana n'omwoyo n'omwoyo nga guwakana n'omubiri. Kubanga ebyo byolekanye mulemenga okukola ebyo bye mwagala. Naye bwe munaaluŋŋamizibwa ng'omwoyo nga temufugibwa mateeka. Amiina. Naye ebikolwa by'omubiri bya lwatu era bye bino. Omubiri gulina ebibala byagwo bye bayise wano ebikolwa. N'omwoyo nagwo gulina ebibala byagwo era byebikolwa eby'omwoyo mukama waffe yeebazibwe olulimi luleme kugaziwa nnyo kubatiisa bw'owulira ebikolwa era byebibala kati batulaga ebibala omubiri gwe producinga ne batulaga n'omwoyo ebibala byagwo oba ebikolwa byagwo amiina nabagamba nti omuntu alina ebitundu bimeka bisatu ebikulu alina omwoyo alina emmeeme alina n'omubiri ne mbagamba nti emmeeme y'omuntu mukazi eringa nabatanzi kaakati omwoyo gw'omuntu musajja n'omubiri gw'omuntu naye muki kaakati abasajja bano bombi balwanira omukazi atya kati omusajja abeera omulamu ati that particular time yatwala omuki ono omukazi gw'afumbirwa omubiri bwe gutta omwoyo n'ofa mu mwoyo mmeeme mukazi ng'afumbirwaki omubiri kati ng'avaamu ebirowoozo ebyaki eby'omubiri ng'okola ebikolwa bya mubiri omwoyo bwe guwangula omubiri mubiri n'afa n'osigala ng'omwoyo gwe mulamu ng'ono omukazi adduka mangu nnyo ng'afumbirwaki kati ebirowoozo ebikuvaamu ne biba bya mwoyo n'ebikolwa byo ne biba byaki bya mwoyo olina abasajja bameka balwanira omukazi atya onna olusula nabo siiba nabo 24 hours a day bano ababiri balwanagana era ono kyayogedde nti omwoyo gulwana n'omuki ate omubiri gulwana n'omwoyo balwanira ki mukazi kubanga atwala omukazi ono yaba awangudde ebibye bye bifuluma omukazi afulumya musajja akola atya afuga era ffe we tukulabira tumanye ani afuga mu ggwe tulaba ku ebyo ebifuluma mu ggwe ebigambo by'oyogera n'ebikolwa byo ebyo byonna biri generated mu mmeeme yo omukama yeebazibwe abantu balina endowooza nti bw'osirika n'ogenda mu kasonda n'oyimirira awo
no mara obudde bungi nnyo akechachi oli mu mwoyo nedda nali mukayo abeera mu mwoyo nali mukatale atunda ennyaanya naye abeera mu ki n'asuse junior diwa customer asobola oddisanga ali mu mwoyo abalala batambula nga bwe bazibiriza bwe boogera obwamayama mbu boogera mu nnimi n'omubuuza oli otyana kati bwe nkusinkana olweggulo naga ndi nsanyuwa ali wadde ombuuliza munane nabadde mu mwoyo oli sire kubanga weewaddeko obujulizi nti kati ndi mu mubiri twogere yesu bw'oyogera n'oga nti nabadde mu mwoyo kitegeeza kaakati wavuddeyo tunyumye era bwe mba sirimu lokole nekwana sirina musango ate oyogera ebyo ate oba oli mu mubiri mu mubiri twogere biki mukama waffe yeebazi wange so excuse me wamma naawe oteekwa kuba mu mwoyo essaawa 24 oba weebase oba obegera kasitoma mmere oba oyoza ngoye zo 24 hours buli lunaku oteekwa kuba mukama waffe yeebazibwe endowooza eyo abantu abamu babeera mu mwoyo nga bazze mu kyalo abamu babeera mu mwoyo ng'ali mu kusaba n'okusiiba era abasiibula bannaino sande ejja temujja kundabaku bikiki njagala kweyawulako njagala kubeerako mu mwoyo maama kati bw'ayogera nalowooza nti ayogedde zaabu simanyi kati bw'oyogerera muffe abamanyi tukutunuulira netugamba aba era bw'ovaayo nga tukuzzaayo mu by'omubiri kubanga eri gye wabeeredde mu mwoyo okoze otya tewatuwa wiiki emu tewakomyewo era nze nyongera okukutya yani hali akomyewo ali mu mubiri nga nyongera okusembera ewala tusale ndiwulira ng'ogamba nzirayo ate waliwo neene endowooza yejja n'etukwata oba yakwata uganda yokka oba nsi yonna abantu bamanyi nti katonda ali ku lusozi endowooza eyo yaliko dda bw'osoma ekitabo kyabalamuzi abasajja baalumba isirayiri ne balowooza nti katonda waabwe wa ku nsozi ne bateegera mu biwonvu n'abakubirayo mu biwonvu ne bagamba nti yakyusa ona nga yakyusa kati yadda mu biwonvu ne badda ku nsozi n'abakubirayo alyoka abalage nti wonna nkola ntya tunendowooza mu kkanisa erowooza ali ku lusozi era abantu bangi bajja ne bamusumba ŋŋendako ku lusozi wa egindi eri n'ayogerayo eri nti ogenda kukola ki sumba ŋŋenda kunoonya mukama awe tuzze tuyita kaakati sande ewedde natandika nga njagala obbalaga abamu oluusi mba njagala obbaga nti ennyonyi yamusuddeeyo naye olw'okuba bwe njogera abantu bansimbako olukongoolo n'ensirika naye ne neewuunya katonda eyagudde ku lusozi oteekemu ne ssente ogende omunoonyi enewuwo gyosula tabadde eyo oyo katonda tateekwa kuba waffe waabalokole katonda ali bw'atyo nze mmanyi bannannyini ye bamunoonyeza mu kifo eki ekibula bw'atatunula kibula talina katonda akati naawe oba weetadde mu ttuluba eryo njagala otegere nti katonda ali wonna katonda muto yewo gy'ali musumba temuwunyirira temuwunyirira ye katonda mu nnimiro gy'ali gy'olimira ne wali mu lusuku lwa neiba wootera okuteegera booyi nawe waali omwana omwana yayamba kitaawe olumu baagenda n'ekikutiya okubba emisooli taata n'agamba omwana sigala mu kkubo otunule eno n'eno tunule olabe nga teryajja kati ne taata n'atunula eno n'atunula eno n'atunula n'emabega namuga sigala obolengera ajja ugambe ne yeesogga ennimiro ya kasooli akaana kaali kamusinga okutegeera katonda
Kati abatu ukanga mulita nina kuwa tamano. Nama ndi tata tata. Chichi. Nama ndi uwele kiti wakulu tatu nubeyo. Mzee ya gamba kugaya kana. Yalite gira nama. Mwana asi. Zeri ya kola hati ya. Tulama kwenama tenera kite. Neka mwenye okube misori. Katonda tali ku lusozi. Katonda tali mu kiwonvu. Katonda ali mu buli kifo kyonna. Are we together? Buli w'obeera nga w'otolowooza nga kodi Katonda abeerawo waali. Era buli lw'olowooza nga ndi kati Katonda tandaba, aba akukola atya? Akulaba. Ky'ova olowoolera omusango mu ggwe. Katonda aba akulaba, Katonda aba awulira. Eyo endowooza njagala mubeere nayo. Katonda tali mu kifo kitya? Katonda tali mu kyaki. Nali mubuulizi mu Church of Uganda. Temwerabira eyo gye nawasiza omukazi. Kimanyi ekyo, lwaki bagamba. Nali bwenti. Saturday essaawa bwe zaaweranga omunaana. Nga ndeka yefujjo lyonna. Kubanga enkya nja kugenda mu maaso gaani? Ga Katonda. Balina eyo emmeeza yabeeranga mu maaso kwabeeranga ekitambaala ekyeru. Nkyakijjukira. Kati abajjukira sisi. Manyi oba ne mu kereziya bwe kyali. Twasimbanga layini nga tuddiringa n'ebitiibwa. Kati nze kakita wakalinganga ka bolo boy nze nakulemberanga. Bwe twabanga tukyazizza omulabirizi nga yasembe emabega waliwo amukwatidde omuggo. Tutaddemu engoye enjeru lwe tuli batukuvu. Kakati naye nga mujja bwe muyimba oluyimba lwonna lwe muyimbye. Yesu ali fuga wonna ono musana. Kati ne mutuuka mu maaso g'emmeeza n'oyimira bw'oti. Kakati ne weeyawula nga tokubyeyo mabega n'ogenda ku ludda lwo kubanga twalinanga entebe. Ne bishop n'ayitawo n'atuula mu ntebe naye nga buli ajja. Kaakati obwongo bwange bwali bukuze bumanyi Katonda ali mu kimeezi ekyo. Ago ge mazima ge mbabuulira. Kyenavanga mwerinda Saturday ssaawa munaana nga siddayo okukola kibi ne bw'okireeta nga kisava. Kinda bwe tunaava mu kyaki nva onzisa. Omukama yeebazibwe maama sisi. Kaakati bwe twabanga tufuluma. Amina. Ye twasinganga kuyimba liyimba kinga tufuluma. Kale tufuluma bwe tuti. Otaddamu n'oddamu. Obanga musiibu. Tugana mbabuulira amazima ga Katonda eyatutonda eggulu n'ensi nga nyimiridde mu maaso ge. Bwe twayingiranga mu vestry ne tuteekayo ebitabo ne tukomawo mangu ku mulyango. Eyo empisa gye yankwatira. Omanyi si buli kintu kyonna ekibeera mu buli kintu ekibi nti kiba kibi. Mubaamu ebiki? Kati empisa eyo gye mulaba mbeera ku mulyango ne mbabuuza. Nagijja eyo ne nkwata. Nze bwe nalokoka ne nzija mu buweereza ne nkijjukira naye nga nkirabamu ekirungi. Era n'ensonga zange nsobola zikola lwaki nyimirira ku mulyango. Wadde abamu mugamba mbu nnyimirirako. Kuloga baana bamwe. Ebigambo mbiwulira nnamugamba buli kye muntogerako kyonna kintuukako kuba be mukyogera nabo bajja ate ne bakola batya babalyamu olwo. Mukama waffe yeebazibwe. Kaakati bwe twabanga tubuuza wano Katonda namukoze ki? Namusiibudde. Yasigadde luddawa? Wano wennyini nga wenkolera appointment. Abaamanya obwenzi mwamanya akagalo kano mukyakajjukira. Ako James takamanyi kujjako nga nankakasa bukakasa. Ayinza okamanya ayinza kuba Steven. Mukama waffe yeebazi kati nga nkozesa akagalo kenononga nti kyakumira. Naye wano ng'ono siniya mbuuliza ndi wano. Mwawula ali wali naye akikozesa ku sipiidi nnene nnyo ate mu magezi mangi. Kati oli n'ategeera. Era 12 yabanga atuuse Katonda twamukubya amaki?
kati ate tujja kulabagana naye ku Sunday so Saturday nja kwetegeka kati wano wonna nakolanga efujjo lyange lyonna lire nkola ntya yenjagala simanyi olaba akabenje mukama waffe yeebazibe ako ke kabenje ak'okulowooza nti Katonda ali wali oba ali wali kitegeeza bwenva wali eno takola atya bwenva ku kkanisa empanguzi ne ŋŋenda mu kyalo waffe ekyannamukanka takola atya nja kupa empale yange nga bwe njagala ajja kukuba mbini zange n'ebirala Katonda weekeniza eno tankwatako bwe bulabe obwo and that's why you are a sinner kubanga Katonda wali fixed ali mu kifo kitya bw'omala kiyitamu Katonda taliwo okola byonna by'okola otya bw'obadda ne weesaanya n'obanga atalina kyalidde Bayibuli eyogera nti bamala okulya ne beesiimuula emiki ne babanga abatalina kye bakoze batya kakati ono n'ojja mu maaso ga Mukama n'oyimusa emikono osaanidde n'akutunuulira nsaanidde ng'ova kukola kino abanene abamu mu Uganda njogera ku bapastors n'abatumi ne bannabbi batugamba bali nnyonyonyi ne bava mu Uganda bakozesa ennyonyi mmeka ennyonyi emu agiteekamu omuwala n'amugamba nti genda tusinkanira kulasozi genda obukinge wooteri n'ebirala ye n'alinnya ddako ne muwerekera ne ku pasita wamme oba aposo agenda bweru kuweereza naye ng'okuweereza bwagendako kuno si bwa Katonda mukama waffe yeebazibwe kalinabanga olowooza ndi Katonda gy'agenze takola atya kubanga singa tabaayo singa tetubimanya gwani abitubuulire ebyo ekigambo kituukirira nti tewali kyokolera mu kizikiza ekitalikola kitya weebaliye kubanga lwaki tine mu kizikiza Katonda ye akola atya abeerayo amiina munyambeko Katonda wali osomye olunyiriri mu Bayibuli olugamba nti eri Katonda teri kizikiza teri yali alusomyeko eri Katonda fene waffe tulina omusana tulina n'ekiki n'ekizikiza kyekiro eri Katonda tebuziba bino yabiteekerawo ffeffe tuyigenga okubala wiikisi emyezi n'emyaka tufunenga n'obudde obuwummula kubanga olaba abantu bakola kiro tuno senga gwali musana gwokka naye ye gy'ali kaakati gwe buli lw'olowooza kati ndi mu kizikiza neekukumye ennyo ekitangaala kiba kikubyemu kyotolabangako ne balaba obwereerebwo bwonna ne buli kyokola bamalayika ne bakwata ku mwa ne bagatufudde akikoze kati bamalayika abavunaanyizibwa okuwandiika ne bakuba mangu ki ekkalaamu ne bawandiika sipiidi ne kino akikoze gwe n'olowooza nti wakikoledde mu nzikiza kati ye naga nti buli kyewakolera mu kizikiza agenda kikola atya kujjayo akwanike ate naffe abataaliyo tugenda kulaba bagenda tuwa chance okukubikkulira tukulabe kyova olaba ku lunaku lw'omusanvu abantu abogenda mu geyena bagenda kudduka bokka nga teri akola atya kuba byonna bigenda kubikubaga nti mbayitoogi ani agoba omunywe enjaga nga poliisi ezi munyambe tukomewo wano ku nze omusajja atta mukazi we ng'akigendere ani amugamba nti dduka lwaki bw'amala omutta tayimirira awo ne yeekalakaasa oba n'ateeka kyayiwe kuwuma siga ne bajja gundi gwatse omukazi wamma mumetere sukaali ntabulenge lwaki bw'amala ateekayo lwaki omukazi attabba wamala akola atya kakati oba kiri bweki totegeera nti ate bwe tulituuka eri kigenda kuba kibi bino bye mulowooza mbu ŋŋenda mubuuza nze ŋŋenda mubuuza lwaki yakola abakazi nga balina obubina n'oteeka n'emikono mu mpale lwaki yabakola nga balina obubina balina amabeere amalungi tolina kyogenda kubuuliza ogenda kusimbula emisiiri ate ffe abamu ndowooza tufubeko tugende kasasa sokodde kikinga kasasa anyolekedde geyena mwekanyuga omwo b
Uganda mumpaka nyojo chikese yiko kumubi. Uganda ugudi polisi nate siruwa ugi soko jie. Soko jie nga atema. Kati obaya bie nkoko wana atema. Na yate mwe fujoli yeyo diyo nari ya ulikola. Ngo munene ya ze kuntele yi. Baba ibuli yunga tugenda kunganyi zima maso gen tebe yi. Ntebe ya kavenje nyonke guru nensi bigenda kuvao bisanuke. Fetu sigale unga tu aga tu simbi ya tugamu simbi. Ula baba ntubebe jamboka. Tuliva tuwamba dombili umu jasimanyo baba ntubali baba chafuwa. Newa liwenda kufuwa baba fuka mungo yi. Bwajira bwajira unga tukiki. Nimi yone watu mkuru uye wende kafa. Tuka wanya utana. Mama nina yesu wese zanaga. So, agambye nti ebikolwa by'omubiri byaki byalwatu era bye bino. N'abyogera n'agamba nti obwenzi, ebitambi, okukaba, okusinza ebifaananyi, okuloga, obulabe, okuyomba, obujja, obusungu, empaka, okweyawula, okwesalamu ettima, obutamiivu, ebinyumu, n'ebiringa ebyo. Kitegeeza ki ekyo n'ebiringa ebyo titebiweddeeyo so teweekwatanga ku bino byokka naye buli kigwa mu ttuluba lya kino kibi amiina bw'oba okola ebiringa birwa n'amaliza ngaga nti nsooka okubabuulira ku ebyo nga bwe nasooka okubabuulira nti bali abakola ebiringa ebyo tebagenda kusikira bwakabaka bwani bwa Katonda. Kati wano aba greater grace teba kulimbanga. Amina. Na dala mwagali matendekero gaba hivu. Enjigirize yesinze nyokwate eyo. Atolo okuba muri bavubuka nga mwagala okukola ekibiina Yesu mumwagala bagatomereze eyo. Bayibuli egambye buli akola ebiringa ebyo tagenda kusikira bwakabaka bwani. Kubanga ebyo si bye ebibala Katonda byakola atya. Ebyo ebibala bya sitaani bikolwa bya mbiri. Bw'oba okyali n'ekimu ku ebyo tosanyusa Katonda. Katonda kyava akutegekera omuliro gwakwokye akuwona emirembe naki. Kitegeeza ki ekyo ndi Katonda tayagala kulaba ku muntu alina kiri. Tamwagala do amuwaddeyo akaki akaseera yeenenye. Naye bw'omala okubuuka akaseera ako ogenda mu muliro. Wadde nga Katonda wa kisa kingi nnyo naye aboonoonyi ku nkomero bagenda mu muliro. Bagenda kukaaba nga alaba naye ng'ekisa kyaggwaawo eri awo. Wanji wanji. Tweyongeddeyo olwabiri mu ebbiri. Naye ebibala by'omwoyo kwe kwagala, okusanyuka, emirembe, kugumiikiriza, ekisa, obulungi, okukkiriza, obuwombeefu, okwegendereza. N'agamba ku biringa ebyo tewali mateeka. Twogera amazima Bayibuli ejjawo amateeka. Munyambeko. Kubanga ate mwakikwata bubi mmwe twalokoka. Amateeka weegali. Naye abasajja n'abakazi be baatemeratemera ne babateekako obusa ne batandika okubala ebiki. Tebeetaaga maki mateeka ate gaaki tayenda tabba taloga tasamira tawaayiriza tekyetaaga oyo tteeka. Kitegeeza nti ebibala bitulaga bwe tunaaba tutuuse ku luddalwo nti oli wa ddembe wasumululwa. Amiina. Atalina bibala akuumirwa kuki ku lujegere lyetteeka. Bw'ota musiba ku lujegere ajja kulaluka agende. Ow'ebibala teyeetaaga lujegere teyeetaaga tteeka. So tubale ebibala tubeere n'eddembe oba ne freedom teryakuziiza teryaga togende. Gwe gwe togenda mu kibuga oyagala okuyitirayo ogende mu firimu togendayo. Oyagala okuyitirayo ogende mu night club. Kakati ono alina ebibala nga bitegeerwa tebamugambye. Mukama yeebazi. Amina. Tebamugamba birwa. Kubanga ebibala byokka biraga nti ono kiri yakita nadda mu kino. Alina embala ya Katonda byebibala ebyaki eby'omwoyo. Mukama yeebazi. Kakati Katonda abifuniramu wa
wandi katika sabiti ya Katonda. Number one. Nyenda kuwa buntu. Bunji bunji kubu kubene mu. Jabuso mesa avalala. Jabuso mesa avanabo. Jabuso mesa yu na Katonda jari kutuwala. Wa Katonda agenda basi tulaba tambu zerifo bingi. Nga muko miyawa abantu ba Katonda jari. Amina. Nga nange huwa ankole. Kakati number one Katonda ebibala abyagala. Echo kimanyibu manya kiteke mu mutima gu Katonda ebibala abikola atya? Abyagala. Nga kasiri eggwanga bw'abadde ayagala embwayi. Kati ekyo abali ku kyalo badde bateekwa kumanya kimanye n'ab'ekika. Kati ng'oyagala omusanyusa tokuba mbwayi. Amina. Tokola ki? Bw'omanyayo nti omuntu ekintu akyagala, gwe ng'oyagala omukolako omukwano, tozannyira ku kintu ekyo. Ekyo Katonda nyambye ennyo, ekyo Katonda yakinjigiriza. Ebbanga lyonna lye mulaba ntambula ne ntambula. N'ekimu ku binsigaza nga nnina emikwano eyo gye ŋŋenda wapaka wanseyo mu byalo. Ekyo kino nnakiyiga ky'ekimu ku binnyamba ng'oggyeko ebintu bye mbasomesa. Naye ne kino kinnyamba, kino kinkolera empisa. Nakibagambako nze bwe nva ewange, mba nvudde ewange. Kati amateeka ne byonna bye nkola ewange, freedom gye nnina ewange, ngirekaka. Nze bw'omala onsuza, n'oteekayo omufaliso ne weerabira okussaako essuuka. Sisobola kuga nti ssuuka ziruwa. Siri wange. Nina gye nagenda bayitayo kasolo. Kiri ng'onootera okutuuka e Nyakyera, kiri mu Luhama District Ntungamu. Omwana gwe baatuma okuleeta omufaliso n'okunjalira, yaleeta omufaliso n'agussa ku buliri. Obuliri kyali kitanda nga kibage bulungi kya buti. Kati ng'ennyumba ya kasiisira. Akasiisira nga tekaliimu luggi. Naye nga kalimu ebisenge bibiri. Kaakati wano eryalibadde ng'eddiiro ng'ekyawula kateni. Kati bw'ateekayo omufaliso omusumba n'ajja mangu n'abeera omusumba neyo gy'ajja okwebaka. N'ateekayo ensawo yange. Ye ndowooza yalowooza nti omwana akyaleeta. Bwe natuuka ne tuyiga. Bwe ŋŋenda ebweru eyo eyo bankozesa nnyo. Bwe twayiga awo ne bagamba tugenda kuwaayo kakyayi n'ebirala ku ssaawa bbiri tulye. Kati ku ssaawa bbiri n'ekitundu tuddemu. Bo tebabalabuka obwo nti watambudde. Ssaawa bbiri ne tuddemu tumala essaawa nga ttaano n'ekitundu nga nkooye. Kati musumba okulala n'owamanyi gonze yeeyo. Ŋŋenda okuyingirayo bweti nga omufaliso gwe nalabyeyo. Kati nze ndi musajja Katonda gw'awadde amagezi ntambula neetegesi. Ne nzika mu nsawo yange ne nzigyayo bisokisi. Biwanvu bikome eno. Ne nkuba ekikalu ky'empale. Ne nzigyayo essaati yange ne nsiba amapeesa eno ne neebaka. Saanyega muntu yenna. Pasita. Bambi yali musajja mulungi nnyo n'ajja okusuza. Omugenyi we. Wajjukira akasiisira tekuli lugeri. Eryenzigi nsuza mu nnyumba nnyingi ezitaliiko nzigi. Eyesemba bule eyo naje na kumpi ne faamu ya Museveni. Bwe kuteekayo busiisira tekuli lugi. Okujjako wabaawo asula awo olw'okuba nti gw'oyinza okutya. Awamu we nasookere naye nti Uganda ne baseeka ne bagaira musumba teri nsolo zitulya ati. Weebake naffe tusuze wano. Kati n'eŋŋenda ng'obwongo bukola butya? Musumba n'ajja n'ansuza ne tusooka tunyumya ne twebaka ku makya ne tunyumya nga tamanyi nti seebise. Ne nzingulawo ennaku zange ezo nga kuba enjiri yali yakabenje ennyo. Kaakati mmaliriza ku makya ssaawa nga ttaano. Bagenda tuzingako ebintu bamperekere ŋŋende ku sitesoni endala gye ŋŋenda okutandikako enkya. Kaakati mu kuzingako ebintu abantu bagenze. Musumba asigalawo n'abatonotono. Musumba ayingira ajjayo omufaliso n'ebintu
bali mepire kawonga bampere kede nti ababbi bayinza okukola ki kati bwatuuka yunga mufalisi omusumba n'asooka atya ye n'alowooza nagaa omusajja ono asibye bulangi naye naba nga atunudde nange ne ntunula kati nze ne ntandika okulowooza kyalowooza otuusa lwe yaguma omutima naga nti musumba esuuka ne onze esuuka zitya ne bulangiti nanga ndi musumba tekubadde suuka na bulangiti onze buuza oyo ebyo biteekayo namubuuza na mazima bikanyeba oba abakiga olukiga balwogera batya nange bansobe kati ate boogera bikanyeba nze mubyanneerabira alibadde obijjukira naye mazima pasita bikanyeba pasita naga ndi musajja obadde osula tewembiseeko nzeeyo tetumazeeko naye lwaki tewatugamba ne mugamba lwaki nkugamba mwamanya nga nzija ne mutegeka kati bwe nkugamba nga tolina olaba bwe nkusonyiwaza kati nze nkulekerayo nga bwe nkoze eki ekyo ne nkigumira ate ngenda kufa nafa olaba noono covid tantutte ne nvaayo okuva olwo musajja yeewuunya ntya buli lwe ŋŋendayo nanga naye musajja gudi omulala yali eno mwena nalinnya eryato essaawa zaali 10 ne tutuuka ekalangala essaawa nga 5 n'ekitundu ez'ekiro lyato lyalwa ku mazzi okwo kaakati ne tutambula akagenda okuva ku nnyanja okutuuka weŋŋenda okusula bwe ntuukayo ne basanyuka nnyo nga bategese oba bafumbye ekyennyanja oba yali inki 8 kati nali ngenze kusula wa musumba empeera balyoke bantwale we naasulira dda kubabudde bwali buzibi nnyo musumba n'agamba omukyala leeta emmere ne baleeta emmere ne ndaba ekyennyanja ate nga nava eno nga nkyesunga nze lule ŋŋenda ekalangala ŋŋenda neesunga ebyennyanja kubanga eno tetubiraba nnyo ne bw'oba obiraba byakasimbi kati to kati eri mumanyanja bbirya maama baleeta ekyennyanja nga mwali mubaddemu n'empeka ey'otunnyo mweti oba oli okiriddeko oli olidde ku nkoko ng'ogyesunga ne bagireeta nga temuli mu nnyo ne ŋŋamba nkola ntya ne ŋŋamba nti aa omusajja aweereza katonda alya kati gye nnasooka okulya n'ekimalawo ne suupu ne mumalirawo ddala nekulekerawo kantu kagamba teyakoze atya kati mpozzi n'omusumba yali tannalya bantwala we ŋŋenda okusula baddayo balya omukazi teyamukuba emigo oli mumamaavu oli muki namanya nti ye yaŋŋamba enkeera nmusumba tusinywa n'omukazi wange agenda nayasaamirira nemuga kiki ali afumba atya n'atateekamu mwinzi n'okumukuba namukubye nempulira bubi nakubiza omukazi waabeeni naye nga si nze kuba nze saayogera nti temuli muki nze nalya kati ŋŋenza enjiga era bw'otambulanga n'ova ewoyiga tosaba mazzi g'okya wano tokuŋŋaanyizaawo nku omukazi agende mu nsiko ekiro ekyaleeta enkwafumba amazzi kubanga boosi wazze sebo tukuteereddeyo amazzi nze nasinaaba mabisi ewaani genda obigambe mukazi wo oba maama wo abantu babiri maama we ye yakuzaala kuba kitaawe era naye tomuleetako fujje ebyo mubigamba maama atali maama obigamba nga mukazi wo bwose tukagenda n'abakazi baleeta olugezigezi ku bakazi banaabwe terigookya genda ofumbe ndaba oli mukazi bameka abanjize bw'olikola bwoti ogenda abantu bagenda kukwagala nawulira omu nga ngeya bulungi nnyo yali tamanyi nti ate mpulira yatukompa yali nga abaweereza babiri omu bw'agenda abawaakabenje nnyo asaba tawulo ate buli tawulo gy'akozesa ayagala giddamu musumba musi oyinza omuteeba teeba musajja twabeeranga naye wa agenda ekabala akaluba nnyo bulinaku ayagala tawulo ndala kegenfujja eryo nga neewo tobikola otya kati omukazi ne muwulira nga ayogera naaba nti nze ono musajja nga natandika okugendayo wamu excuse me nabo
Mukama yebazibu. Mukazi naga nti naye nalu musajja mulala alinga ataliwo e Kampala. Kubanga tebampa tawulo ninga nina eyange. Namanyira olugendo. Nze sikozesa tawulo na muntu mulala kabeere mukazi wange. Kati musumba okola otya? Leka tekuleete ebyo. Tawulo tawulo. Tukuleete ebyo byannaka. Wamma Mukama yeebaze. Abatambudde nange mu njiri musumba musimujjukira twagenda nga ebweru. Sikozesa kyangwe kya mulala, sikozesa kasenya ka mulala. Oteekwa okubeera nga waliwo ebintu byo. N'oteganya ng'ondimpa ku kasenya kati. Tindi omenye obuti bw'emmwanyi bugira nabwo obusenya bulungi. Mukama yeebazibwe. Tutegeeragana bulungi nnyo. Omanyanga ebintu omuntu by'akola atya? By'ayagala we nabadde Katonda ayagala ebiki? Omanyanga nti kino omuntu akyagala ng'oyagala okusigaza emirembe naye yagala ekintu ky'akola atya? Olw'obumu bwe naye. Nze saagalira ddala kye bayita pusi. Naye nsuze mu mayumba mangi nga mulimu pusi. Pusi bwe bateeka emmere ku mmeeza ejja wansi mu mmeeza. Ate omuze gwa pusi ejula omukira bweti. Neegukuutakuuta ku mmeeza eno nga kati mpulira nga naye munnange siri wange. Kaakati ennaku bbiri ssatu tezinzisa. Nakunnemesa buweereza nakungoba. Aga nti oyo taddanga ng'ayogedde ali omu mu kyaki kubanga nasindiikiriza pusi ye. Bwe kiba kisoboka nga yampadde enkoko bwaba yataddemu ebifi bisatu nkwata ekimu n'ekisuulira pusi wali. Ekyenkoko ate enkoko olowooza kiki nga tulidde enkoko. Kati eryo imusumba naawereka. Twayiiyo pusi erina bw'eba erina lwaki temugiwa enzimbiridde. Esuula omukira mu nva zange kati kanjikanyukire wali ebeera ebbize nange ennyangu yempitewo naye nsigaze omukwano awaka wano ani anakyayize njogera kubala bibala Katonda ayagala ebiki kati bw'omanya nti ayagala ebibala muwe ebibala tukoowa nnyo mukulu bazze tumenyeka nnyo nga tusaba Katonda Mukama n'okaaba n'amaziga Mukama kino Katonda yiga muyige nti kino akyagala okimuwe olabe biri bwe bitajje. Ani ategedde sayansi oyo? Abantu bonna gye ŋŋenze ne neeyisa bulungi mu bwetoowaze obwo n'ebira baagala nzireyo kati kiyambye nnyo minisitule ya Katonda giyamba. Oboolyawo nga bagamba okomawo nti tubadde tulooza ennaku zino ne zino waalize n'otwongera otuwa naye nga kyalimu ne kali. Kati oyinza okuweereza obulungi naye kali ne kaggobya. Maya tukaluubirira nnyo yali muzibu nnyo. Abantu abamu bwe bagenda mu buweereza ne bye batafunanga balowooza obbifunira eyo. Ayagala bamukamulira ejjuyisi abeere ku mmeeza ng'abuulira. Nga n'awaka ewuwe amala emyezi omukaaga nga takamudde wadde papaayi. Abamu ne bateekamu n'obuyaayi obulimba ennyo Mukama yangamba bwe mba mpeereza nnina okuba n'ekyokunywa. Ekyo kijje Katonda mu ntebe ajja akigambe Katonda tannabyakwogera. Amina. Se bwe yagamba kunywa ati amukugamba amukwenkya lokoze ediko atume bamalayika babireeti kati oyagala byotolyangako byonna byowulira. Amina. Kati ate ssebo okulya yagamba ki pizzas. Ogenda kuddukanira gy'ogenza okuweereza kubanga olya by'otolyangako olubuto ne lusooka lukyankalana n'obabonyabonya n'obagaana okwebaka muggulewo gyogenda okula ofigitingira kuti mukulu katujje tuggulewo era lugize olubuto nze era bagenda kulwawo yonoone mu mpale. Weeteeka ku bintu beera simple. Omanyanga omuntu kyayagala kola kyakola atya ogenda kubeera mirembe. Abaddugavu bewaffe benva gyenva
bali n'olugero olugamba nti omukadde wa wano tayomba mukulu James Maleyo Marayo Marayo nga wapa muyambeko mumuyambe muyambe mamu mukyogere kigweyo mamu buli lwawulira ng'omuntu nga kati omukadde wa muno tayomba ng'amanya yamuyiga waleese obuziina bwe wabukola atya tobuleetako lugezigezi ono ye yatulekedde obunankani mu ddiiro naye obujjawo olwomujja kutabuka n'omuzeeyi wamu naye wadda ng'otuziina twe wemuli ng'omutima kutereera olwomujja kuba n'omuzeeyi oyo nazaala wojja kubeera naye okutuusa lwalifu akulekere n'omukisa kubanga wamuyiga wamanya kyakola atya mu ngeri yonna ku nsonga eno tuteekwa kubanga Katonda mumbuuse tutya tuteekwa okuyiga okusaddaaka God sacrificed Katonda yasaddaaka omwana we ku lwaffe Katonda bwe yayagala ffe tulokoke yasaddaaka ki kakandawo bw'oba oyagala emikwano gw'osaddaaka osaddaaka ebyo by'oyagala n'obita n'okola bali bye baagala n'osigaza emiki emikwano oyagala breakthrough kola bantu bye baagala kasita bibanga tebikujja mu Katonda kyovaolaba waliwo ebintu kati byesobola kulwanira nakuyaayaanira sisobola kwerijja ku bukulembeze abantu baagala walaki abantu baagala eddembe lyabwe ly'okusinza basinze balubaale baali kakati bw'oba ojja okusaba akalulu n'ogaze ngenda kujjawo balubaale bonna bbaala ngenda ziggala tosuubira nti olifuna akalulu oba weerimba era abakulembeze bonna b'olaba bawa obululu bwe batuukamu ebyo babeera silent oli osomye Muzeeyi Museveni bayiyabiyita bali bwati n'ebirala mpolampola oli omudde ng'avumirira amasabo ye anoonya akalulu naye alina kyabaagalamu kati yasakulifayisinga naye n'abalekera kye bakola batya akalulu ne kakola katya ne kajja boddukana ogamba sebo ab'amadiini sebo basomesa bubi kubanga yani ebigambo ebyo bya Katonda sina nnyo naye mmanyi Katonda ajja kulamula abantu ng'aleka kubanga bali b'omugobako be bangi n'okusinga mmwe ate bamuwa akalulu n'abeerawo omuntu yenna ayagala okubeera successful kino ndikireeta Katonda ng'ampadde ekisa nkikola enjiri namba you have to sacrifice muve ku eno emboozi ey'omusumba yasaddaaka nekibasomesaako luli basomesa kusaddaaka genda mu nnyanja ndi watavi bw'oba oyagala okubeera omuwanguzi osaddaaka kati kyoteekwa okumanya nina kusaddaaka kyako kyenkola ntya kyenjagala mukama waffe yeebazibwe nembeerawo mbagambye tekinyambye nnyo okuweereza bwe nva ewange nsaddaaka ebyewange n'ebitiibwa byange because ndi taata ndi mwami ebyo bikomeero eri akaana akatone bwe kajja nekaleeta essowaani neebaza ng'ayagala okufukamira weebale kuleeta mmere mukama akuwa omukisa nekaddayo nga kasanyufu nekagamba maama neebaziza anneebaziza bannange nze nempitawo ndi ku magezi gange kuba bwe nsaddaaka essanyu lyange mu ddakiika eyo oba nenzikakano ogamba omwana nti weebale nnyo ssebo nfiirwaki so ng'ate enzigi zeeyongera okukola ki baba babuuza mu kyaki ani abaakomawo n'obuto nga bwogera mbogo musajja oyo twamwagala nze nga ministry egenda mu maaso so weetaaga okuyiga okusaddaaka bino byonna bye muwulidde bye bayise kiki violence ez'omu maka zibulamu ekintu eki webulewo saddaaka omukazi alimu okusaddaaka oba omwami abaddugavu baakyogerako ekyo ye ne bagamba batya ezenkanankana n'ebisiki tezikola zitya ono ayimirira n'omukyala naye n'ayimirira guno omulembe gwaffe ssebo naffe twavaayo mu ffumbiro neeno muveeyo
sawa neno baveyo nze ndabe era bwe mugenda yuko nansobera abantu wama number 2 imusanyusa Mama nina asada asesanyu. Ansanyusi yeta asesenga mwamise kamukama. Haya na uantu nwote na aganya hewa ni. Sante chima tacha akuna sikia. Ya uchimulia mayuni. Wamba bimusanyusa. Ebibala katonda bimukola bitya. Kitegeeza ki ekyo mukulu James. Omuntu yenna bw'okola ekimusanyusa. You attract him or her. Omuntu bw'oba okola ebisanyusa abalala obafuna. Amina. Igwe okola ebisanyusa abaki si mu bubi bwabwe. Naye bantu nga bakusanyukira olw'embeera zo ogenda kufuna abantu bangi. Kati Katonda olw'okubanga ebibala bimusanyusa bw'oba nabyo omusika okujja gy'oli. Olunyiri lugamba lutya mu by'omumirembe ekyokubiri 16 lwamwenda lugamba nti amaaso ga Mukama gatambulatambula wano na wali okulaba bw'ali oyo alina omutima ogutuukiridde gy'ali. Katonda anoonya ku bibala ajja awenjula n'awenjula wano n'awenjula aloboba n'alabawo ekiki kubanga ebibala bimukola bitya kakati waabirabye awo asimbawo ateekawo weema ye n'aga nti wano sivaawo ono simuta kakati mu butakuta akuteekako n'olukomera okukuwonya ebirala byonna ebyali badde bikukola obubi kubanga omukozi otya omusanyusizza. Obaddeko n'abaana olina abazzukulu omwana bw'akusanyusa okola ki sente ne bw'oba tabadde naye weewola kaswiti n'okakola otya kubanga kakati osobola okulya ebya Katonda n'obimalayo mu ggulu wadde tebisobola kuggwayo lwakumukola ki kumusanyusa ng'okola ki ngobala ebibala kubakyo kyekyaleeta omwana we yatugamba nti yajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyakola kitya awale n'agamba nti ekyamuleeta kutemeratemera mutya kuteekeko buki kati bw'abanga omwana we yajja n'akubibwa olulwo Katonda n'akulabako ebibala lwaki Katonda taakwagale nze omanyi Katonda tanjagala kitegeeza tolina bibala lwaki Katonda yali ku kyayi wamukola ki wamwambalira mpale ye muganda we Mukama waffe yeebaze wamukola ki ennyo tetubuulire amanyi munnange Katonda nze tanjagala ayogera bwakubira ensingo Katonda nze tanjagala ayagala ako era ali kwabo Katonda naye mugezi tasobola kwagala atayagalika bameka bamanyi embwa ng'ovudde kuzaa kasiri naye embwa bameka bamanyi nti embwa esobola okusenguka ewuuna egende wanaye embwa esobola okuva ewuuna esengukirayo ddala negende wanaye n'oyitanga waawo ng'etudde mu lujja lwa neighbor ekulaba n'ekiyuga akakira bweti nebaako n'ebigambo byeyogera awo lwakuba olulimi lwayo tetulumanyi ogenda okulya eringega ti bwatamagwe ganina nakonvaako embwa weesengukira ewuwo nga yiyo kubanga bayibuli eyogera eti egamba ensolo zimanya ebisibo by'abakama baazo naye embwa weesengukira nga kyayitirira kati obanga embwa esobola okusenguka ewuwo because togisanyusa togula kigumba tokola otyo kegende wali we bayiwa ebigumba kati ekuuma na lujja lw'oli siwo baaduuyi bajja neboggola erimbyo newuwo yavaawo kati ng'onyumya emboozi kuya era nembwa yaliyamu embwa gy'olaba yaliwewange kamata nga tekuliiko
Egenda okulaba mukama waayo ng'ajja mu motoka ng'eddukadduka ku motoka emanyine wa paakinga ng'eyimire wano wabbali bwebuuka bukete ng'omukira nga ntikulikayo oleese ebyaffe kati Katonda naawe okumukuuma nga wuwo ng'afaayo olina okumusanyusa omusanyusa otya ng'obala ebiki kati kivumula okufaanana ku lwaliro nti Katonda ayagala ebibala kimu ekyokubiri ebibala bimukola bitya bimusanyusa abantu bonna mu nsi bw'oba onoobeera nabo omanya ekibasanyusa bw'omanya ekibasanyusa n'okikuuma oba omaze nabanyumiza jjajjange Mbogo Yonasaani Kizito yali musajja mulokole ye muntu gwe nasooka okulabirako abalokole era nkyalumwa nnyo mu mutima gwange kubanga levo yange ey'obulokole tennatuuka ku ya Mbogo nga bwe namulaba naye nali nayiga Mbogo nabeera naye omwaka mulamba nga nsoma siniya wanu ebuteete bamunaanika senior secondary school alutete senior secondary school ebamunaanika yali ayagala ekigambo kuwenenye ng'ayagala omugambe nti jjajja ntegedde nasobezza abadde sitaani mu kukimanya olw'okuba nnali sinnalokoka kyankola bubi kyannyongerayo mu kibi jjajja ye musajja yekka ku nsi gwe nnali ndabye akyasinga abantu bonna okufumba kubanga yabeerako e Nairobi n'akolera abazungu n'abayindi nga mufumbi tibyo naye binyumize naye jjajja yafumbanga jjajja ng'afumba empuuta mpuuta z'edda zaabanga nkulu ng'oluma mu muwula nga gulinga ogulimu neggaamu nga nkulu naye ng'afumba empuuta kati ate yajagalanga nnyo era kyenva mulaba njagala empuuta kaakati olw'essande yali nnyanga bbaasi n'ajja e Kampala okubuulira enjiri ng'agenda e Namirembe eri waggulu n'asaba n'akomawaawo awaalinga UTC n'abuulira n'apima obudde bwa bbaasi ekomawo ewaffe n'agenda nga tebamuleka era bwe baagendanga naye bamunoonya ne bagaani Hambogo tannajja oba abuuliridde wa leero abantu ne batambula bamunoonya tukuleka mukama yeebazibwe kanzingeko ebyange tugende najja mu bbaasi yajjanga abuulira yagenda ng'abuulira alina ennyimba ze yayagalanga ennyo olumu ku zonga lugamba lwananga mu lutalo olwo ongezeeko bimba nga bwe yabimbanga lwananga mu lutalo olwo okulwana okulungi nga annyumira nnyo ng'ayimba naddanga mu ddirisa ne nga annyumira kaakati bwe yali nnyanga bbaasi baamanyanga nti Mbogo agenda abamanyi ewaffe wajjajja Mbogo mukimanyi nti kalinga kati kasenyi ne bbaasi yajjanga neeyimirira ne bakuba eŋŋombe ye nno olwo lumu na lumu gyeaba yatuuse dda kati nga musitulirako ensawo ye si lwa kumwagala nnyo naye okakasa nti agenze nze ng'aleka ŋŋambye gende nampunga osabe konze kale jjajja nga mulina ng'alinnya bbaasi nga muwaneka bbaayi nga naye akampa ng'egenda bwe yasimbulanga ng'egenda neeyimirira ku kasozi akalala ng'okyagirengera kati nagirindanga neetuuka awo bayitawo wa Rajabu erunyolya kaakati bwe yasimbulanga ne mmanyira ddala nti kati jjajja agenze kuba bwe yasimbulanga ne simulaba nti oba avuddemu omuntu ayinza okuviramu awo nti alina kyeyerabidde ne manya nti agenze ne ŋŋenda mu nnyumba nenzigyayo esepiki ye ey'empuuta yagulanga empuuta nyingi ng'eyinza okutwaka ennaku ssatu nnya nga ngiwuutira mu kasepiti ne nkwatamu mulumba ne nteeka wali oba ndira linajja ogwo oba fujjo edonno oba busiru kati bwe namalanga nga amagumba ngazzamu kasepiti nga nsanukirako ng'aleka awo ngatwegedde kati nga mulinda kudda baasi wagiwuliranga baasi z'edda zaakaabanga ng'ogiwulira ne ŋŋenda ku kkubo ne nnengera ng'eyimiridde wali kasozi erinnya lye wa Rajabu kati bw'evaawo siteegi endala ng'ejja kuyimirawo neemujjamu olwamujjangamu ne nkwata ensawo jjajja kulikayo mukama yeebazibwe yali akyagala ennyo ekyo tukutendereza ye tukutendereza nankwata ensawo twabanga twambuka nga munnyonnyola jjajja nsonyiwa sitaani yankemi
Oh, ya premier. Wakoze chitaje mfaso na nasibi. Kari, kari kasito chitaje dentista. To chita angamu. Uwanda anu yise. Ama kumba geno mse kichi ya misa anganga yise. Kachoruo kumanya chaya gali. Sitani ya antegerao. Ninyono nanga. Kukwari kuono ona. No kwenye nya tekwari kwenye nya kwa mazima. Kuganga Bible yene tugamanga tumazo kulokoka bwogenderero obugenderezi obwonona ngamazo kulokoka kutegera kati sadaka yansigalira huko bana lisi jikoze sana na lisi nalokoka ibyo byo nabi ali eri mukizikiza kati gwetoke ko asalero babo no genderero obugenderezi kubanga gundi namuyiga omugamba boti nga kusonywa ogenze muliro so mbatte che somesa nti omuntu bwomanya kya yagala no manya ne chaamu kimusanyusa osobola okubeera naye emirembe naki so osobola okubeera ne Katonda naye ate wulira ne kino ne Katonda asobola okubeera naawe emirembe naki senga omanya kyayagala n'ekimusanyusa nga n'ekisookera ddala ekimusanyusa kubala biki nabasomesa ne mbaga nti Katonda yatutonda kubala bibala ababuulizi bangi bajja kuyimirira ba challenging bagambe no Katonda yatutonda musinza ekyo sikirinaako bwino bwino gwe nnina andaga wonna nga Katonda antonda mbala ebiki era Yesu bw'ajja nga nti bala ebibala n'ebibala ebyo bikolenga bitya kati Katonda ayagala ebibala Katonda ebibala bikola bitya onoobeera ne Katonda bala ebibala Katonda ajja kukwagala kubanga olina kyakola atya kyayagala nabawa wano olugero lwa Kiganda lugamba lutya nayitanga naawe nga kulabye kaka wala Stephen abadde olumanyi bwuli oli nayitanga naawe ng'omanya nti akulabyeko akawala olwaleero kayinza obutaba kawala naye nga akulabyeko omulyo omulyo gwe gukuggwako nga mugambi jangu tugenda ntuleka nkooyenoko omusana mungi tuligenda olulala olwo kayagala tekakola katya tekaliiwo kaakati Katonda agenda kuba Katonda we kubanga olina kyakola atya bwe kikuggwako ng'asuula kibanga kikajjo kikajjo tukyagala nnyo nga kikyalina omubisi bwe tumala okukka mulamu ng'ekisusungu tukola tutya so toggwangamu mubisi toggwesangawo bibala ennaku zo zonna ezaaki kubanga ekyo Katonda kyayagala era kimusanyusa munsaasire makomi awo lisiti ekyali nnene ey'ebyo Katonda ebigasa ebibala bigasa bitya Katonda sande ejja tujja bikwata Katonda bw'anaaba atubedde ne tuba nga tetunnasitulibwa Mukama abeere nammwe abatuwuliriza eyo mwebale nnyo mwebalire ddala otusanga ku YouTube n'otusanga ne ku Facebook oteekamu Ekeni Namugongo Ekeni ebeera EKEN then Namugongo ng'otufuna message zaffe zino zonna ng'ozifuna mwebale nnyo abali eyo ng'olina ekibuuzo waliwo ky'ototegedde onyiga essimu yo n'onyiga 7-7-2 n'onyiga 3-3-7-4 njizeemu 7-7-2 n'obuuza ekibuuzo kyo oba onyiga 7-5-6 nkiddamu 7-5-6-3-7-4 ojja kubayogera ne Yonasaani Kizitongogo ojja kubuuza ebibuuzo byo Mukama ajja kumpa ekisa n'amagezi njja kuddamu mubeere mirembe.